Lusi batuwa nyame tawera. Wikeno yona ebadde ya kwe kalakasa. Nga basomesa ba science bagamba tebadda mu bibiina nga tebanda yongezebwa musaala. Bannabyabufuzi nabo baagala ebbeeyi y'ebintu eke kati ne poliisi byagisobedde kubanga abantu bwe bagisindikamu okugombolola nga beekalakaasa bwe bagibuuza ebibuuzo tekyalina kyakubaddamu oba kyakubaanukula. Katubirabe mu kamino kafa akazi Zungulu. Bango be totale mwa situation nenga ndi member bwambule mwengoye tebansa su decent zange za wa member banga limaze mwa situation bende kulya city mulimu kwesirwaza Katumba oye did you hear Katumba oye anyway ene mbere ntamye kangere mu bala Abasomesa ba science nno baganyudde eddala okuddayo mu bibiina mbu gavumenti oba eyagala nnyo abaana basome ebongeza omusaala. Abasomesa ku lino nga mulaza nnyo obusungu ensimbi nno mwandizisabye ng'abaana baffe science be mubasomesa bamuyita naye abaana bafuna myenda wano mu UNEB naye mwatugambye nti nammwe mubadde mu bikooye mbu mubasuula lwa misaala mitono oliibona nga results UNEB efulumbya results science di performing obi oyenda tweyongere nga tukola tutyo onumira results di producing abuli mwaka nga science di kolewa obi nedda sebo mutusonyiwe abaana twagala bayite science ye kati we mubeera eyo mu keedimo munaaba mukola ki nja kuba ndi wakanga nkola ebintu ebirala kuba ne pani tumusiika madam banakulabisa mu kalayi ya kabalagala olwo nga abayizi bobadde osomesa bakuyita kaawo n'obaguza ennaku eri mu busomesa oluusi nno n'obulwa okugenda olumbe minisita alina okubawa ensimbi omuwanuleyo ku katuuti ng'ayogera ng'eggwanga bwe ligenda maaso era minisita Matia Kasaija profesa yabadde amukimye ku katuuti yawonye muwone No, why do I fear you? Thank you very much. What do these people want from me? But you must civil. Be civil, sit down. I'm a professor, you're a politician. I'm above you. So you can't order me to sit down. Sit down first. I'll teach you. Forgive him. Ero yazomo lularo jakuba ulida. Ye dokita besije. Kwe kusala wako mewomo action. Abajukize nti ebizibu bye tuyina bisingane ku byabasomesa ebbeeyi y'ebintu ekyagaanye okukka wansi oba kasabbuuni eyo mukyaka n'abako ebyo kati oluba okubibuuza ewaka bakuddizaayo ku jjeeke naye nno dokita ebyokutambula poliisi ebigganye era bakusibidde waka bino byakusanga musaazi banansibirawo bati sebo bakusibiddewo ate tebakukomezaawo bakimanyirawo nti tebalina kapasite nsibira wati bakimanyi kubanga baali basinga n'abaana amagezi baalemererwa okunsibira wano nga njagadde eggenda kati sebo bano tugambe nti tebajjira oba bapya tebamanyi kyakukola so ate bano buno buyingidde uniform jo buno omuntuoza bukyaline ku training Babuzi buwo buliawo era kati bajja na kamera ne bakwata ebigenda maaso ne baddayo ne babiyitamu bongera okuyiga engeri gye bakyusa kyusamu Now, honorable, we cannot allow you to go and cheat the prisoner. So you go back. Kati emmere katujetikke ku mutwe. Mukakase nti omusajja ali munda afe enjala ate twamuleeteddeyo ne ku kawogo anti ez'omugaati zaabuze How are you officer? Officer, Lord Mayor akubuuzaako Am I free to go to office and do my work? Lord Mayor, olowooza omusajja anaavaamu ekigambo oyo Please officer, talk to me Ono si waakwogera ewaka naye yaleseeyo ebizibu alabika akyabirowoozaako Nzi ndi mukulembeze ndi Lord Mayor. In fact, abaina na kumpa saluti webandabirako. Ndi jamba afande. Kuba ndi Lord Mayor. Ndoza polisi eyingiza ne bakigala.
yambibwe ko kwata banna byabufuza ababuza buza ebibuzo bwokanda kumubuza kino nga wa ni bugamba banange oli otyo lwaki munganye kati nkole ki afandi sabuni wamekeyo josula buzi echa jja kuogera bango be totale mu association nenga ndi member bwambule mwengoye tebansa su decent zange za wa member banga limaze mu association meze kulya city mulimu kwesirwaza katumba wewe did you hear katumba oye.